ebubaliruma okumanya aliyomali enkana enjoka ensajja mu 1980 oluvannyuma lw'akakiiko k'amagye okugoba Binaisa mu ntebe gye yali atugambye nti ewooma ssentebe w'akakiiko kano Paulo Muwanga yateekawo akakiiko akalala akamanyibwa ennyo nga Presidential Commission. Tulira nti ebuba bwe butuuka mu ttumbi lyako muliro sirimba lyakira ddala musajja munnamwe n'abubutana oluusi munnamwe n'alogojja n'okeesa nayabanga eriruma okuma. Mukatambi gwe mukolo gwategekebwa mu Mayi wa 1983 nga 23 okulayiza abakungu abasatu abaali ku Presidential Commission. Omukolo gwali ku madaala ga Parliament nga Yoweri Museveni yaliwo nnyo kubanga yali amyuka Paulo Muwanga akakiiko k'amagye. Bananga bampuliriza nze nafunayo wange mwagala okufa bedde gwe mbabuulira bwe ŋŋenda okukola muleka waka koma hone musanga odali seka koma manange ni seka kaka kalaba. Presidential Commission ye yaino okubeera n'obuyinza bwa president wa Uganda okutuusa nga president omulonda afunise mu kalulu akalina okubeerawo mu December w'omwaka ogwo. Abanga kye mbabuulira nti buba bwerikwata ku mukyala tamira ddala bambi nagwa n'eddalu olusa siba n'engugu olwagenda okunoba songa nobeera musabange naye eriruma kye mbabuulira. Akakiiko kaaliko abalamuzi babiri n'omukungu omulala omu. Bano baali Justice Saulo Musoke, Justice Polycarp Nyamuchoncho ne Mwami Yoweri Hunter Wacha. Kye mbabuulira abanga kye mbategeeza nze bulijjo basajja bannange mbasekerera bwakozesa ebbuba naye erabira bamusookako ate nga n'omukyala kwereza kusekerera ogenda okukola omuleka waka okugenda okukola omuleka firimbawo joka wasajja teonyawonya kaka. Ekyewuunyisa abantu ye Paulo Muwanga yali ssentebe w'akakiiko k'amagye okulaalikirawo abaami bano obutamera mampaati nti kubanga wadde ku lupapula be baalina obuyinza bwa president naye obuyinza obwenkomeredde obutambuza eggwanga lino bwali mu mikono gye n'abantu omukaaga be yali nabo ku kakiiko k'amagye. Abanga kye mbabuulira tokubonyabonya omukyalo genderaki Mwami Wacha ng'asikaŋŋana mu mukono ne Paulo Muwanga oluvannyuma lw'okulayira okugenda okukola omuleka firimbawo naye abasajja tebonyabonya. Bulaba batudde okuva ku ddyo ye Saulo Musoke, Polycarp Nyamuchoncho ne Mwami Yoweri Hunter Wacha abaali kakiiko akalina obuyinza bwa president.